Emikolo n'embaga ku TV1 ne olina emikolo mbaga oba oyagala kutona kirabe eri omwagalwawo aba Maria and Jesus Shop Limited tukulete the spirits and wine. Simbe ompi muwalawo Joan Brenda Mukangalambi nange nzalibwe makagano Bambi, toca, Franca, toca, vaya cuatro, Bambi. Franca, si quieres, usará un macaga. Ahora ven, ya la gruma, ve, we don't give a damn, ese ca. Oma, no, yo no, cuasa, cheque, tata. Madame Ana, neto, mucoli, no me imagino, solo el cheque. O mucoli, en songa, ahí creo. Sabo, tata, quieres, a ganar de. Ti, Oma, no, yo, amariza, o cuayo. Omutwaro na wayo ne sawo ya tateyo atena atekerako ne ngenderezo yo mutwaro na leta ato mutwaro ogwafo ogwedda ogwafo ogwensibiro ogwensibiro olero Luganda ogwensibiro naku kwasa tata ogwali na musibyo ya kubanga gwalinga gwansimbi wewa era tata tweso mutwaro gwansimbi bakubenga laberwero nga nyinji wechini Sebo Muko, Sabangu Kwase, Epoko Eno, Liranga Saba, Mpe, Mwanyo Kujewa, Tugende, Abele Mchala Wangi. Sebo Omuko Akoloni Nechambalo cho Chichino Saba Mchikwase Sebo Omuko Fayadisa Sebo Muko Saba Mchikwase Mbasen Noli kebira mnola ba Jaksa Yusa, ili mucheke, nene. Mwana wange utali mwana kutepasa jipi, peja kuroga. Kutepasa jipi wanukana. Kura vya mwana. Kacha kulila. Wanda wangu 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 Ya pay,
ngala kuje kusako ngamunda ayikusibira wanu sagala kulaba yo sate mnala yenna akweisa isa akwe kubya oruso agena bakulya garubindi toyanze awo bareta keke ne bareta keke bayi da keke ne singana no joan moy haga ngo msitro musa ko kya awo lava awo ya kuso bora kula ni ta kidori si aba kuna kukite fred maiso bare moy jawu se jo bare engaruso ori ani bi waroba ka yimba ko je masango ni wan ari bio kupe fred maiso se What you take it on? Atazaalibwa mu luggya era nga ne bano emikolo gyabwe gyaggweera mu kasolya ak'ennyumba. Koko katini na abagole abamjoan munange no ye yaleta a cake ngeri mu form ye chibo eranga waguru waliwo ebibala nga apple sako ne fruit sendala okono nga kwe kwali ne bilabo ebirala Kwebaza okusuubiza kye n'otuukiriza lojja leero mu bakadde bange kwebaza nnyo neyanza neyanziige nga nkuwa kyakalabaako saba okalye bamanyi kyosinga okwagala
Thank you so much, abagole baffe, abolina korale, robanange, Abdallah, no mwagarawo. Thank you so much, Joanne and Frank. Thank you so much, banange mwebale nyo, mwebalire ddala banange, okutekamu obwesigwa ne musobola okubeera atenga mutuwe mikolo. Febe bye tukola mukadde kenyini akatufe nsi yonna nekulaba tuteka ku YouTube, Facebook page yaffe n'obeera ku buli platform yonna ne tubeera ate nga omukolo gwo tugulaga bride and groom akatabo tusobola kubeera ng'okabuusa amaaso ku nnusu omutwalo ogumu gwokka tujja kusinkana ndowooza omulundi ogujja oba Sande ejja naye akalowoozo k'olunaku eri abafumbo nti topapa ebiseera bisinga sooka omanye nnyo munno. Omutegere n'oba omutegeredde katikitiki kamu naye ng'omutegedde musobola okutekinga step ahead n'ekirungi nnyo okumanya oyo gw'ogenda okubeera ng'obeera naye obulamu bwo bwonna oba oliawo obufumbo buyinza okubeera nga bukwanguyira. Nsigadde nze Jamila Nampeera Ssebuguzi ku Rabukedde TV programu ey'emikolo n'embaga. Tugenda mugabuutikidde tujja kubanga tusisinkana ate Sande ejja. Mubeere bulungi. Wemikolo n'embaga ayambaziddwa Kushona Designs abasangibwa ku Zai Plaza omwaliro ogwokusatu edduka namba 4 ne 19 ne ku kizimbe kya Namaganda omwaliro ogusooka F28. Kushona Designs bebo kabali na Bridal Gomez gowns n'amasuuti g'abasajja. Emikolo n'embaga ku TV1 ne olina emikolo mbaga oba oyagala kutona kirabo eri omwagalwawo aba Maria and Jesus Shop Limited tukuletedde spirits and wine.